Balamsi zako, mwebali nyo kubanga mtu kubiri la manya gange, nzeo wa Suleimanul. Mwini mtete msinzi la mwebali kubira yo, matume dekone mbabu zako, nyo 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 ndala. Onakuluwa leo, mulago, okugemesebwa kwa COVID-19 dokutandise. Edanga wa yunjo gira bino, okutongozi wa kugenda maso, okubanga bagema. Wabula, amaude gano genjo gira ko, ngaje kumukutu gwa Radio Simba, page ya Radio Simba ya Facebook, wenga je. Ekitansanyo siza kubyensomye kwe kutuga amanti oye naye na agenda okugemesebwa bagenda kugema atyo on risk era mugovu nanyizibwa kwebyo ebivudde byonna bende babivudde mu kugemebwa ako nti gobe kunanyizibwa ako akusikategedde bulungi nnyo nakye bade bategeza kachi kusomera nga bakifulumiza batugambe neteekateeka z'okugema bana Uganda ekirwadde kya COVID-19 chigenda mu maso wali ku mulago specialized women and neonatal hospital abantu abagenda okugemebwa olwaleero bebasawo okuva mu malwaliro okuli emulago okuli mulago n'entebe general referral hospital wabula oyo yenna okugemebwa alina okuteeka omukono ku kiwandiiko ng'akkiriza nti yavunaanyizibwa ku ebyo byonna ebimutuukako oluvannyuma lw'okugemebwa okugeza singa libaako kyerikyusa ku mubiri gwe side effect okugema kugenda maaso okusembezebwa ku buli district nga ebifo awagemebwa byakuteekebwa ku national referral hospitals district hospitals health centers for n'awafo ebyenjawulo so ebyo byewunyisa engeri gye bakyogeddemu kino nti abagenda okugemesebwa olwaleero be basawo okuva mu malwaliro okuli mulago n'entebe general referral hospital wabula oyo yenna agenda okugemebwa alina okuteeka omukono ku kiwandiiko ng'akkiriza nti yavunaanyizibwa ku ebyo byonna ebimutuukako oluvannyuma lw'okugemebwa singa eddagala libaako kyerikyusa ku mubiri gwe neneebuuza kati bwe banga si gavumenti yevunaanyizibwa ku federo enatuvunaanyizibwako duli abantu bade wakuba ekintu ky'okubagema ne tuve ne kidefendinga navayo ne kidefendinga ne juzi wano ne nkyogerako obulungi obuli mu kugema kati ate mmwe mwenyininyini abandi bade batukulembera lwaki mukuteeka statement ng'eno ku kitime okutugamba nti omuntu olina okwewandiisa n'osayininga ekyo kyandibadde oke n'osayininga kuba ne oba ogenda kulongoosebwa omukyala mu walwaliro mu bimanyi omu ku bantu basayininga nti tumuwaddeyo alongoosebwe kati ne wano okutuwandiisa simanyanga twagala ndagamuntu bisigadde baluwa yaleta LOC n'ebisigadde tewali bizibu naye lwaki mutugamba nti okugemesebwa ffe tuvunaanyizibwa ku side effect abantu be mwogerako be bakola eddagala lino basebo si be baalikola ekyokubiri bwe basi gavumenti nga etuvunaanyizibwa kaani since gwe mulundi ogusooka eddagala lino mu ggwanga side effect tuzexpectinga buli omu yamanyi immunity y'omubiri gwe n'obulamu bwe buyimiridde kitoo kitegeeza nti anything can happen to any person ng'akubiddwa akayisa akakalimu eddagala erigema COVID-19 mwe mwandibadde mu spearheading omulimu gw'okusomesa bannayuganda nti bannange eddagala lizze naye eddagala pya abantu bali tebali used ku ddyo nti singa bali kuba mwandibadde ne side effects eddagala mwali anjuliradde abantu nti bannaffe tugenda bagema naye bw'owulira kano reporting ew'omusawo bw'owulira kino mumubiri gwo tuukirira eddwale obweriti ne weriti bw'owulira kino kuba essimu ngawe mwatuwa enteekateeka y'okulwanyisa obulwadde buno nga bwakajja lwaki minister of health n'abatwala gavumenti mwenna temuvuddeyo ne leero ne mulambika aba ne musooka mbasomesa ku ngeri eddagala lino kiki kyeriyinza okuba eddagala liba ne side effects zaalyo tetugaanye ebibeera okukembula mu bwensi naye lwaki mwe mukyejjamu ne mukirekera abantu omuntu wa wansi owa bulijjo kiki kyamanyi ku ddagala COVID-19 epya eritamanyikiddwa omuntu ogusoose mu ggwanga eddagala lyakoleddwa tetumanyi effects ziriko mwe mulina okubanga abo mulina abakugu abasooka okwekebeja eddagala eryo ebe yali baguza ina AstraZeneca n'abasigadde bandibadde bababuulira nti eddagala mulitwala Kampala mugenda kugema abantu naye mu expectinga kino ne kino ne kino ne kino ne musigala nga mmontalinga abantu abe mugubye eddagala nti omuntu waati singa abanga akubiddwa akayiso n'akuma temperature okola ki ne mbuulira abantu nti singa okubwa akayiso n'ofuna okusingakaawo okola otya bw'okubwa akayiso n'osesema ozaako ki bw'okubwa akayiso no mwe mbadde mulina otubuulira nti eddagala ligenda bakubwa eddagala pya ensi terimanyi
naye bohulira kino teweralikirira kuba kunamba esimu bweti omusawo omugambe nti bannange mwangembye naye mpulira bwenti bohulira kiri kuba kusimu bweti ya ministro ogambe nti bannange nze gundi owejindi mwangembye naye mpulira omusujja gusituse mumanye nekyo bakolera naye kati temutaddeyo supervision sebo mulimu kubitukwasa nti abantu buli magemebwa at his own risk nti govunanirwa ku byonna binakutukako side effect then lwaki mwalireti dawa kati tegeza mwe musose okundi campaigning a campaign ya mwe eyo kugema abantu kubakati zobe nasoma comments ezili wansi ku page ya Radio Simba nenga ule mwaga mechigambo chimuntu mba nga muga muga matisife tufunanyizibwa simwe mfunanyizibwa nga government kati yana funanyizibwa kati mugenda eje chimchike na kusasa sana chindi campaign ngenda galyo nalo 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 mulese mujja kumaliriza nga government mugeme na bantu kati mba mtu yambidewa simanyi what is wrong with this state simanyi obazunzu bela signs of a failed state simanyi muzibu chibuli mu government ya fe kubanga we expect this government to be responsible for our lives tuba subira kubanga mwe mukakati bwako buli chimwe chakusa kubula mu bwafe why would you come and give a statement like this obochi tegera koko no nache tubye mbya unyisa koko ka radio si bateza ku reporting achi fanda wichi wobali achi report is because mu mwachi kozeje ana chira byako ndaku machanga cha luzungu na ene sta chifa ko nyo kati bensomye cho lugala ne chitegera ne ngamba bana bantu bali siriasi obate bali siriasi kangezo ko kunonya omukuto mulako na somye statement ye nene unya abantu wendoza je balooza ni government ya fe wetu bali dida ne bingeje tuwala mu kubera ngali te bali siriasi le nakato ne bana fa radio 4 aba radio 4 aba radio 4 kansokezo me kuchawe katono nyowa aba radio 4 nageze na nekuba screenshot ya bonus still ngagwa kamolo fu radio 4 you radio ya bala boba de bagezo kubanga watu nyonyola ngeje binakolebwa ya radio 4 ya chipostize na ya postize chira okusinzira ku radio simba chiro na ye ejo che tusomye kumukutu ku radio simba chibi si kirungi bwe kibanga mu made mu fulumiza mu kenyini nyi aba radio 4 bagame those to be vaccinated will be identified using their national IDs for any identification documents like driving permits nebidala then bagama ati other means will be used of local council leaders village health teams in Msigadi for those who are not registered guarantors ID preferably for the next Msigadi then whose mobile phones ne babitubulira byonna engeje ndi awo ogenda gamesa boti alena national ID yakola bonde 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 babita dobe ndo bi indicating bano radio simba nene chifurumia chali chye chabe cha sose radio simba cha kafurumia bigeda chikazi second no ne committee chibadeko ngazidi campaign nga chintu cha kugemesa abantu kwa chibanga mbutufu mwalese dagani omtimo mulungi lwache bitunga bino mbuvone ni mwatalika sirimesis fada wezidi nze wose manu.